bwatu tetwasobodde ate mpozi okuyitako ku obligato ewabadde mwana mulenzi bakiddawo nga mpozi atwanjulira baana balenzi ne baana bawala omuli Princess Amira ne Spider Rocks mu kivulu kyabwe nasibula mu talent concert ng'era kigambibwa mbu nkugambye ekivulu kyabadde ekya Spider Rocks mpozi ne Pretty Namutebi owa Jovi Promotions owa Muzeyi Bakiddawo. Wabula batogeddeko mpozi ne Muzeyi Bakiddawo yagambye nti musanyufu nnyo olw'okubeera nti ekivulu kino kibadde successful. Ekyokubiri wano yakutegeereza nti newankubadde Princess Amira yamuddukako ye tamulinaako buzibu abaana be yafuna bakolera ddala nga Samuna. Radio Simba okutubeererawo abaana betukwatako ku mikono. Radio Simba ebeerawo nnyo era yeebaza entandikwa simbi n'akamu kubanga olaba abaana bakatandika bakoze enkola bwete ennungi. Mbadde enteekayo okugezesa kulaba muyina ababagoberera ng'abaana bwe tuteeka ssente wanaalabika nti zeeyongera naye olwaleero nzikiriza entandikwa tebadde. Mukuyimba temubampalana ebitone byenkwatako buli kitone nkigamba olina okwatagana n'abantu eyakukyawa gwe mwagale yajja kujja yekka alabe ekikwali naye nga Amira namusaba nemugamba nga bwe nakuleeta ne banno bwe mbaleese njagala onyambeko obawerekereko yonna gye bagenda okubeera era yonna yakkiriza okutuyimbirako. Okusinzira ku Princess Amira eyali omuyimbi w'Abakiddawo mpozi teyaganye kujja kuyimba ku kivulu kya Pretty Namutebi ne Spider Rocks ekya nasibula mu talent concert era bwatyo yazze n'agamba yetakirinaako buzibu buli bw'ogamba nti oyawukanye ne manager ate oba okuliyetinga ekkuwa ery'abayimbi abalala naye tamwinaako tabu yonna. WOLOKOSO mwebale kuwagira WOLOKOSO mwebale kuwagira Simba annange yasigaliro tukubira music abantu ne bamuwulira ekyo kyo tusobola kyegana naye aba WOLOKOSO mwogerenga bye tubagambye temwetaawe ogedde kale komyawo kakati abantu abasinga bali basubira ntogenda kujja ku kivulu kino industry eno olusi tulowooza nti okwawukana ne manager kiba kibi kikoze omuyimbi most cases naye ekituufu kiri nti ate bw'ovaawo omukisa abalala kuba singa mbakulemerawo ate Pretty tebandize. Bwatyo bannanyini show bennyini Spider Rocks ne Pretty Namutebi nabo bakugamba nti basanyufu nnyo olw'ensonga kyekivulu kyabwe ekyasookedde ddala mpozi okukola concert nga beetengeredde nga tebabatwalidde kameeme wabula nga be babegerako abalala basanyufu nnyo bambi nga bo bawulira. Banange abatuwuliriza mwenna amanya nze Spider Rocks banaye ndi musanyufu nnyo nyini ddala banaye bannayuganda mwebale kulaga Spider Rocks nti mwana mubeera wamu naye mu buli mbeera abantu bazze mu obligato bangi nnyo mwebale kuba na mutima gumanya nti buli muntu asobola okukikola era bannange abakyala bamuzaala ne figa ye talenti mulengere ekyasi olunaku lw'enkya tugenda beera wali enalukolongo bambi n'enkya mujje ku matiniizi mutegere Spider Rocks era abayimbi bonna bagenda kubeerayo mwana. Yes, abalungi abampuliriza nze Pretty Namutebi balamusizaako nnyo ndi musanyufu nnyo banange mwebale kutuwagira. It has been so wonderful here. Kintu tujukubye abantu muze mu bungi banange tweyanzeko abantu basiimye radio Simba mwebale kutubeera omutufudde kye tuli baana ba maama era wonna we mujje mukama abaddizeewo na buli muntu yenna olina kyoyambye okulanga Pretty Namutebi ntuuka wentuusa olwaleero mikwano mbebaza tusiimye ddala obligato tugikubye tugibimbiza mukama tumwebaza era lisi n'entandikwa gy'atuwadde tulina essuubi nti ate mu myaka egijja kigenda kuba kikannyo. Nga womanyi nti ku mbaga tekubulako musiiwuufu ne wano twagudde mpozi ate ku Senga Sebbanga ng'ennaku gyakabe mu yonka butaawa oluvannyuma lw'okutegeka ekivulu ekya mpozi kye yatuuma nti muzimbire Sebbanga wona amazzi era wano Sheikh Umaru we yasinzira mpozi omwaka oguwedde n'agamba agenda muzimbire ennyumba yeggwe naye ng'agamba nti talina kye yakolako wadde n'amulangira obunnanfuusi mpozi n'olukodo n'obulyake okubeera nga Bannayuganda ndi wano ku Radio Simba ze Senga Sebbanga amazima omwaka
Kawumalu yajja n'agamba agenda kunzimbira ennyumba naye omusajja teyasobola kunzimbira ate kana mumanyi nti akusuubiza akira akumma siina bwe mubanja kubanga siina kye namuguza naye nazeeyo mu baganda bange David Rutalo ne Passa Bugembe ne baddamu ne bankolerayo ka konsati kati Bannayuganda mujje mumbeerere. Nga bw'omanyi ebya Senga Sebbanga bibeera bingi naye ate waliwo mpozi n'ebya Senga Justin Nantume ye ebibye abyeyogerera tetubimwogerera. WOLOKOSO mu weekend taxi. WOLOKOSO mu weekend taxi. Nga bw'owulidde yabadde concert ya Pretty Namuntebi ne Spider Rocks wali eri mpozi abajovi promotion ku Club Obligato nga tebagamba olunaku olwaleero bali mpozi ku Matenis Nalukolongo mugende mubawagire bambi era bwetyo twayongedde okubeera mpozi nga twandaaza ne tutabaala ne tutuukako ku Labonita ewabadde mpozi omusekera nyuma mpozi Dr. Tiamale eyaliko waneeno mpozi ng'akola wano okugattako n'ebizonto ebikulemberwamu mpozi Julius Serwanja Kidomoro Omukomole abo nabo twabasanze bagino. I love you Radio Simba because Radio Simba is my radio station. Kakalamu ne sula mulinga toy. Ngoja ni. Ati nze ndi musajja mugagga mu buli bana. Money comes with everything. Kati mu mulina kaki. Owa. Yes sir. Show ya kubiki. Yes sir. Omulundi ogusooka twagikola. Yes sir. Yali successful. Yes sir. Eno gito ogigeraagira nnyo kya kusinzira mu gaggo. Buli lunaku lubaawo n'ebyalo. Show tezibanga nviiri. Kubanga enviiri tezikoma kumera muwendo gwe gumu n'ezasooka mpozi ng'olina ekikwalaata nga Kidomole. This has been a very successful show era kati nina sente ngenda kuzisa Buganda zimba amasengere. Wano mpozi akulira bizonto Kidomolo Omukomole owabinsanga wano ku Radio Simba weyasinzidde mpozi n'ategeeza abawagizi baabwe n'abawuliza bonna aba Radio Simba nti kaakati okusinzira ku demand eriwo bagenda kubeera nga basanyusa abantu baabwe mu butongole mu bifo ebiri corporate temubasuubira kubasanga mu bubaalabaala kubanga bo bali corporate nkiddamu bo bizonto biri corporate temusuubira okubisanga mu bubaalabaala. Ebiseera bisinga mpuliriza nnyo programu yammwe eyo enyumira nyina mu programu za radio zonna mpulirizaako mpozi n'abakola ku radio yammwe ab'okumakya be baani banvudde mu mutwe naye nga zinyumira abali ku WOLOKOSO baagala omumanya tuline baani olina bizonto yes ekintu kino mukitandisa ebbanga ki era mwe mukirabawa bizonto ekisooka twakati bitwalako akaseera katono ddala betwagala okukola bikyali bingi nnyo kyokka ate abantu batulaga tebakyatubanja ketukoze kino balinga abamativu baga nti tugendera kino kyokka ate nga ebyokukola tukyalina bingi kati naffe bitusobedde awo ebirooto byaffe biri wangi bwekyoba omanya nti okujja wano twagala kusampolingako bantu butalowooza nti nno tetusobola gamba bugambye empologoma ne badde basekeezukukemuko nezukuka tusobola okusalawo ne tuddayo ate ne tutabikola bw'otulaba mu bivuluki wagamba nti tunabalaba mu kabaaleegi kati njagala mubbire akayimba nga mutusiibula ku WOLOKOSO mwenna abawuliriza ba Radio Simba mwebale kukeera nga ku WOLOKOSO no webale mukulu kakalamu webale kuweereza ggwanga lino. Abakomererwa ku ssaawa zino aliko komerera sula ono ye WOLOKOSO mu weekend taxi. WOLOKOSO mu weekend taxi.
Okay, mpozi netugamba tukyatabaala tugambye gundi twabaddeyo Sheraton twabaddeyo ate mpozi ne nakifuma nayo twatuuseyo ne tulingizaayo Salongo Siraje gye yabadde naye yakikubye bulungi nnyo n'abeera mpozi nga yajuza nakudaalira abayimbi abagenze baggwaggwako mbu mutandika okuyimba ennyimba ezaagalwa abantu muyimbe ennyimba ezaagalwa abantu mujja kufuna emirembe. Salongo Siraje akayimba oyina kamu naye enkudaala gy'okudaala Ono ye WOLOKOSO mu weekend taxi. WOLOKOSO mu weekend taxi. Okay, njongera kubuzaako najo sino kampozi nga tetumbudde Lubogola Simbe empologoma enunje yedembe nekugamba nti mpozi osobola okubeera mpozi ate still ng'ofuna oba no downloadinga WOLOKOSO ng'ogenda wali eri ku channel yaffe ekiteeka mutesi kigambo Bokat TV ojja kubeera mpozi nga ate omufuna bulungi. Nkubuzaako oluswata Albert ogamba ota EBS television mwakikubye nojjawo omwana n'okimenyawo kakireke kiwamenyeewo mbuuza mpozi ate ku muzeeyi mugerwa mpozi wali eri ku Rugazi Crovia Motel ogamba otya muzeeyi mugerwa wali eri mpozi Rugazi Crovia Motel agamba nti mbambi olunaku olwaleero balina Ebonizi ne ba B2C gende mbawagire. Okay, sawa nenyini tugamba nti WOLOKOSO kakalamu ndi ansa abeera ayingirawo mpozi ate abawala muliwo abawala nenga leero ntandisiza under age kati tukole tutya obuntu obukulukulumu lutuwe kyali waffe kubona abakyala mutemuyi abajja bawala mujje mwaniriza omukulu tusanyusa okulaba Uncle Kakalamu amba nango basanga banywanyi eradde babbebi abakolera atya bannayo omukulu akola atya lutuwe bebe kite banyongerayo muzunguka nawe Uncle Kaka abazungu bakola obuzungu bandi badde bagira mu nkolero. Inze Liz from Manchester. Inje Jim from Accrington. Nango Peter from Manchester. Wamune Su. Tu Willy Liza. Radio Simba. Kale kuchena musamba kasiri sasatu pemo wepe radio Simba palago menuje yedema pula kuchena mubira kasiri semu www.radiosimba.tv amagwanyagara kwadiriza kore kubuza kore jese kwatengo tumude palago me uluguma wala wanyini nyikulugola Simba program WOLOKOSO amachago nako tukero kwata tani kiro kwata twiri bona ko lwalero ensonga watu ndisedda nenga mpitirivu okuzama kubuza kore kwadiriza ko ze Kakalamu de answer wa omulembe guno yes kale wetukane tani kenega sepa kubuza what is the answer Kakalamu you gamba answer mulembe Kakalamu times kale soko kujukiza munywanyi gwene agala kubatenga ozanya filimu oba agala kubatenga otani ko lugendo lupyango ozanya filimu kwajili abanafu aba a passion film production beta agaba zanyi ba filimu abawala n'abalezi emyaka jonna bayigiriza okuzanya filimu katemba sakono kuzina amazina genda wewandise unako olwencha unakule Sunday awo nyinyi boyogere ku Tazard Gardens esawa 3 ngambe Tazard Gardens esawa 3 ezokumacha obosero kwatenga okuba ku noti musamu noti nkaga mwemu kirana mutano chenda mutano noti musanvu noti emu kaga mwe muchana mutano achenda mutano ba noti musanvu noti emu abiri mu mwenda chenda mwenda abiri mwenda 14 ngambye noti musanvu noti emu abiri mwenda 14 nebana fa ba passion film production awo nyoso kwate ogano so kwate ngokwasaganya ensonga banywanyi kale no onnako lwalero ngenda kutandikala amawulire gannako omuyimbi Joseph Mayanja aka Dr. Joseph Chameleon ali mukatu akokubanga lwakesa lwabala oluvanyuma lwokuberanga asindikibwa obubaka obumutiisatiisibwa nga buyita ku simu ye era nga bumulaganga bwagenda okubatenga ati Singa tasindika Sente ku simu emuweereddwa nabo ntegedde kale no owembeera eno bana ekyayitamu kyenjagala mwana atunyumize ajja atya okubatenga atiisibwa mu mbeera eno
Ndi bulungi program wolokoso taata. Amanyi nali ndi wano wana waka yali sawa nga 12 awo message yajja kunyange message nga muntu ampeereza mu njagala mpeereze $5 ku mobile money n'enshula ninga wagambya 5 era kwete zange $5 kale nesifa yini ndi bunowali kakati nabimanga waitede kikangando zerabi yadde mnaweza message angamba esipadoninga oli mu amagezi weereza ki eleze gambi ku mobile money n'apeereza n'amanya gende nga njaweereza mobile money amanya galo galiko ngeza ko mukubije kabila kwesi najinira busy nampita mnampeereza nti I seek sogera kusimbe kugambe kyoba okola ebinaddirira tubimbuuza. Okay. Kinajjukirwa nti mu byafaayo bya Africa Dr. Joseph Chameleon si ye muyimbi yekka yakasooka tiisibwa wabula nga naye akasinga okuyita mu mbeera eno ye muyimbi omuzimbabwe amanyiddwa nga Chama Fumbe aka Pirato mu Juni wa 2015 yafuna obubaka obumutiisibwa mu bantu abataategerekeka nga buyita ku maloboozi ga WhatsApp sako ne video clips. Era wano yamaliriza ngo baka buna abutute serious okakananga avudde mu kibuga Lusaka ekya Zimbabwe obutaddamu kutegeera waji yadda nejja ly'abalamu wano mu Oktoba wa 2018 omuyimbi Bobby Wine yalabikira ku listi y'abayimbi y'abantu 16 bali balina okuttibwa wabula nakatusi ali nabo wa Katonda kale n'omunywanyi newakubadde nga ababatuma abantu baneeno sako ebigendererwa byabwe byonna byenanga biwedde mpaawo yabitegedde mu mbeera eno Dr. Joseph Chameleon yani atati yamunga alaba abantu ayinzibwa okutibwa babanyiga mutima oyo Robert mutima manager ne mugala Robert eta kumyetu kubira omusajja ono tukabe obona nyangereza nze kineto kubesima era najinyira busy naddamu nagamba kyo naweza message ya mutima message empereza ku myaka mibiri mugira kati mukole kyekoze ekyo kino kyali kibaddewo ku bifo nabayingira mu byabufuzi so kiraba ebbanga limaze nanyibatiranga ko kutipa so naye kati olwagira n'enkinsonya nekiyitakolera wiiki ng'emu ekitulwa buli naddala nebyawo naddamu naweereza message agamba mukasagala $8 temuweereza mbaani olwo naganza when I come to you, I just come to heal. Dr. Joseph Chameleon agamba nti oluvannyuma lwa bino byonna okumusobera kiyakoze kwe kugenda okulopa ku police station muli okumpi ey'Erubowa obuuli awo anaafuna obwenkanya yange yerubowa ensonga bakola kibagiriko naye nze mu ntegeere yange era nali abakuba abalingako naddala bitongole ng'ebyengendo ngajja mukyeni kitongole kinene ekiremezo kuba ti mukaadi olina okuba n'endagamuntu nefinga bazikola ki bazitwala n'ebitule ne musimu replacement era bakusaba endagamuntu kakati nze neewunya nnyo kuba nti babala atya mu nsonga efaanana bwezityo kuba bo bamanyi essimu eyo ani ndagamuntu yali ani nsira balina okukwatagana n'ebitongole ebyokwerinda babe nga bayamba abantu kikola ekita abantu ennaku zino kingi kuba atabala bonna batuddeko osira no babawezo bakifana bwotyo ebalowooza nti babatiisatiisa babitwalira mu ngalo. Okay. Dr. Joseph Chameleon agamba nti mweraliikirivu bya nsuso ng'omuntu kubanga buli olukya tamanyi kiddako ku kino kimuleetedde n'okwegendereza entambula ze babuwe omukulu takyanoonya kawogo abo yali akanoonya luli olina okwebeereramu ofula bulungi essaawa zino kizibu nnyo nze nimutwalalika mu bantu nsaawa kizibu nnyo okunkubira kati nombuuza nti oliwa nenkubulira wenti nagyongeza era ndi mweraliikirivu lwa nsonga nti zebananga Chameleon agenda kubeera evunti so kiri nnyo omuntu wamu nnyo kwekweka naye of course neebeeramu ng'omuntu neegendereza obudde bwenzireka neegendereza obudde bwevaayo. Okay. Okusinziira ku Afande Onyango omwogezi wa poliisi y'e Kampala n'emirirwano agamba nti mwattu ensonga z'omuyimbi Dr. Joseph Chameleon bazikwasizza maanyi era ssaawa yonna akkiriza nti omufeero oyo atawanya kamirikwezi wa kukwatibwa. Eyo file kituufu file eyo wegiri mwami Joseph Mayanja yayingiza omusango station yaffe ya Lubowa musango gw'okumutiisatiisa namba gye basindikidde message eyo eri 0778355681 ng'oyo yamusindikidde message ng'agamba ye general ayagala $5,000,000 oba tasindise ajja mutusako obulabe genda okutandika okulondola ttiimu eno gambe ttiimu eno yani file bagiweereza eri kajansi agenda kutandika okunoonyereza ku musango ogwo kubanga eno police station tejja kusobola okunoonyereza ku musango ogwo. Afande okusinziira ku misango gy'obadde gyowandolinga mu mbeera eno guno omusango tugwekuusa nti gwa byabufuzi oba gwe guno ogwa bulijjo ogutiisatiisa abantu? Eno musango gwa bulijjo ogw'okutiisatiisa abantu umuntu ayagala kupeera buteezi nga Chameleon talina omutima mugumu
nga amusindikidde ssente n'amupeera bufezi ono bafere ate bakutiisatiisa kano bafere bufere okusinziira ku muyimbi Dr. Jose Chameleon agamba nti yadde bino byonna bigera mu maaso wabula si mumativu ne poliisi engeri gyekuttemu ensonga ze lwansonga ebyo binonyango byagambye ali mu kuteebereza ofuna bulungi kati obuuzabuuza singa kikeera yajjaga nti bafere kuba poliisi erina okubeererawo abantu poliisi omulimu gwayo kitiga law and order kati ye bw'anaateebereza obuteebereza nga yettata ensonga tagituuse ku ntobo yaayo singa nfuna obuzibu anannyonnyola atya kati kino kirekera ye yasalewo ng'omuntu omukulu nga ye ngaali mu buyi abalina omulimu gw'okukuuma abantu yalabe oba kyabafere ye wajjo kiyita naye eggwanga anaaligamba atya singa kisukka okuba nti abafere nga kibiyaliko kitegedde so byayo birabyegende